Yes, Red Zone TV Poli, webale kubanga okyagoberera yonna gy'osinzira okubanga gy'otulabira nga bulijjo nyongera okutegeeza gwe atannaba kubanga osubscribinga nti kkirira wansi awo olaba ekigambo subscribe kikwateko kwata kade ka notification obeere nga ate tomisinga nsonga yonna ngenda kuwa akatambi omukulu amanyiddwa nga Mathias Mpuuga ayongedde okulumba His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ebigambo ayogedde bingi nnyo ngenda kuwa akatambi okawulire wabula abyogedde mu lulimi luzungu ngenda kusooka mbikuyitireyitiremu nga sinaba kubanga ate ntuuka sayidi awo Mathias Mpuuga kinajjukirwa nti His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu yamulonda okumufuula deputy president ow'ensonga za Buganda mu kibiina ekya National Unity Platform teyakoma awo n'amulonda okubeera lead of opposition era mu parliament olw'okubeera nti ekibiina ekya National Unity Platform kyekyali kisinziza ababaka mu parliament ku ludda oluvuganya teyakoma awo n'amufuula commissioner owa parliament ku ludda lwa opposition oluvannyuma lw'okubeera nti yali amaze okubanga amujja ku wa lead of opposition teyakoma awo n'abeera ng'amuwa obumu ku bukulembeze obulala mu kibiina ekya National Unity Platform wetwogerera Mathias Mpuuga amaze okubanga ate alumba His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu era mu bigambo byayogedde tebyawukana nnyo na biri byayogera bye nakuwa obanga obadde ng'otugoberera omukulu agambye atya Mathias Mpuuga abadde alina ka interview kakola somewhere bamubuuzizza ebimu ku bibuuzo wakati we ne His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu Mathias Mpuuga agambye nti nze Bobi Wine tannondangako kubeera lead of opposition nabeera lead of opposition olw'emirimu gye nnali nkola awo ne sitegeerawo bw'abadde ayanukula era ayongeddeko n'ategeeza nti oyo Bobi Wine agamba nti ye yannonda yali amanyi ki kuba ku bya politics by'eggwanga erya Uganda ebyobufuzi yali talina kyamanyi mu myaka ng'esatu ena emabega bigambo bya Mathias Mpuuga nga bw'ogenda okuwulira mu katambi ayongeddeko n'ategeeza nti singa sinze ne bannange omusajja oyo Bobi Wine yandibadde n'olwaleero talina waali nakola omulimu munene nnyo ababaka b'ekibiina ekya National Unity Platform ataano mu omusanvu abali mu parliament gaali maanyi gange era ategeezezza nti singa sinze n'ababaka twandibadde tetubalina nayejjukira naye yennyini Mathias Mpuuga waali yali ku age ey'okuba nti tagenda kudda mu parliament singa sikadi y'ekibiina ekya National Unity Platform wabula ye agambye nti singa teyali ye NUP ababaka ataano mu omusanvu beyina mu parliament olwaleero yandibadde tebalina Mathias Mpuuga byebimu ku bibadde ebigambo byejjukira olunaku olwaleero era agenda kubeera ku mukutu ogwa NBS ayina ebigambo era byasuubira okwongera okulumba ennaku zino alumba straight ng'alumba His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu newankubadde nga His Excellency ebiseera ebimu tamuwa nnyo budde kumuddamu bw'abadde ayogera era agasseeko n'ategeeza nti Bobi Wine ayinvestinze obudde bwonna ayinvestinze time ye yonna mbu abaana abali ku social media abavubuka abali ku social media mbu bagenda okumulumba nga bali ku order era nga bali ku payroll omukulembeze His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu nga abasasudde kati gwe simanyi yonna gy'osinzira okubanga gy'otulabira oyinza okubanga olina ky'omanyi ku nsonga eno Mathias Mpuuga yabadde alina ka interview akamu kakola ne yeebuuza era ng'abuuza His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu lwaki ssebo gwe teweereeta kuwa pulezidenti bw'oba ogamba nti gwe watuleeta oba gwe wandeeta okufuuka ow'amaanyi Mathias Mpuuga bw'agambye bigambo ngenda bikuwa tubeere ng'ate tutambula ffenna alumbye direct His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu nga bw'ogenda okuwulira mu katambi nga tumaze okuva mu kalango kano Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu amannya n'eddoboozi Haji Abdu omusomi w'eddwa nkola ku nsonga ez'enjawulo emirimu nga gikutataganyeko ebyenfuna byo nga bidobonkanye naye oba oli bweru wa ggwanga emirimu gijja kucankalanako jangu kusomere ku dduwa kubedda nedda edduwa zaabaawo edduwa zisomibwa omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko ekusibyeko akanyaaga nina ekyoto kye nsobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano naye ofuna omukiso gwo nawe n'osomerwako ku dduwa nankuteddeko n'akabaani allah ajja kukusaasira ajja kwanukula kuba ku namba yange y'essimu 0752 44 51 56 ne ku whatsapp kwendi mpereza obubaka nsobole okukuyamba assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu What did he know about parliament and governance? In doing the work to support each other, we've been trying to shape him into somebody who can actually lead.
unfortunately, he seems to be a slow runner. And I don't know how much more we can do with him. So it's not a question that I became law by virtue of a favor, that somebody was dispensing a favor in a party that is democratic. It's most unfortunate. Let's because we are going in fair elections, and of course, the opposition where we stand seems. But let's also exhaust this. Mm-hmm. I've even heard him claim that he helped me come to parliament. Exactly. Yes. Why did he help his brother and sister? What happened? His brother was close here, the sister was home in Goma. Why didn't he dispense that favor to the two? Or why did he start with himself? I think actually, two brothers. I think the gentleman must style up. Yeah, must style up. His claims portray him as petty, really petty. You cannot claim that you helped a two-term member of parliament to come to parliament. You know, because of the work I did in Uganda in particular, we were able to get 56 members of parliament, 55 members of parliament in Uganda. I moved every inch of this Uganda territory. Who knew him? Everyone questioned his capacity. People questioned his judgment, aware of his checkered past. We assured them that everybody has a past, we are going to work on him. We talked to people. Whom did he know in Masaka? Apart from venues of concerts. So we took him to the people and informed the people, yes, this young man can be shaped into a national leader. Let us give him support. At least you have heard his name, but you are questioning his credentials at the higher level. All of us are products of shaping. We can shape him. So to turn around because you have had a disagreement with a colleague, to invest every inch of your time into trying to bring him down is not a mark of a leader. It's a mark of a tyrant. Somebody wants to survive on the heads of others. And for me, like I said some time back, I can never accept that kind of leader to lead me to any destination. Problem such as when he's telling the world that he's still petty, he's still into concert wars, into musical wars, you know, for the last 2 years. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya neddoboozi Haji Abdu omusomi weddua. Nkola ku nsonga ez'enjawulo, emirimu nga gikutataganyeko, ebyenfuna byo nga bidobonkanye, n'oba oli bweru wa ggwanga, emirimu gijja kutankalanako. Ddamu ku somero ku dduwa, kubeda nedda, edduwa z'abaawo, edduwa zisomibwa, omuntu n'otereezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko, ekusibyeko akanyaaga. Nina ekyoto kye nsobola okukumira, wadde oli bweru wa ggwanga, nga toli kumpi wano. Nafuno omukiso gonawe nosomerwa kudua na kuteddeko na akabani Allah ajja kusasira ajja kwanukula kuba ku namba yange y'essimu 0752 4 5 1 5 6 ne ku WhatsApp kwendi mperezo obubaka sobole okuyamba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.